Mariya mberevu yawulira nga batwala omwana we okumutta n'adduka mangu n'amusinkana mu kkubo eriraga ku Kalvariyo. Bwe yalaba omwana we n'alwala nnyo mu mwoyo ebitalwalika. Ekigambo Simeeyo kye yalanga ne kiryoka kituukirira ddala nti empiima eri ku kumita omutima. N'ajjukira ng'abantu tebalirema kuzikirira wabula ng'omwana we abafiiriridde okubalokola. Awo n'akkiriza Yesu afe abantu balokoke. Ayi Mariya ow'ekisa, ffe abasibe omwana wo otwesitetwesammula, tusonyiwe obulumi bwe tukuleetedde.